King Saha. Let us shout to the camera. Omukulu Bobi Wine asaanikidde nga ayingira munanga ate koboko okutuuka molale ye eside eno namungi w'omuntu mama okuva munanga ate emitala n'emitala. Oh my god, bibadde bikutte munanga ate akati ku side yemu. Bobi Wine asinzidde munanga ate wali koboko n'aweereza munanga ate obubaka eri omuyimbi munanga ate King Saha eside eno. Jjukira nti no King Saha alina munanga ate concert actually akaseera kenkweddemu video nga munanga ate show nga yatandise dda munanga ate okuwuuma. Bampite Geminati nsinza ku Geminati Yugi maaso awo ngenda kubeera nga nkolagako ku Dr. Jose Chameleone kosate ne Irene Ntale naye munanga ate avuddeyo n'awa King Saha drop. Kakati no munnange kansuke nkutegeeze nti Bobi Wine awuumiza munanga ate koboko. Abadde just ali mu kuyingira awo naye muganda wange namungi w'omuntu okuva emitala eside ne side abadde abooze oluguudo. Abadde abooze munanga ate oluguudo namungi w'omuntu nga boogezako okulaba bannange ekibadde mu katambi. Tunuulira akatambi kaako. Jjukira nti nno Bobi Wine abadde ne laale wali munanga ate mu koboko okutuukira ddala nawali munanga ate muyumbe eside eyo. So Bobi Wine ng'amaze okutuuka munanga ate ku laale akishwale ayisizzaawo munanga ate drop egende eri omuyimbi munanga ate King Saha. Bannange ekibadde mu katambi kibadde kikambwe nnyo. Tunuulira akatambi kaako. From Koboko here. So let me ask everybody to put up their hand if you love King Saha. Let us shout to the camera. When the camera face the audience and say, King Saha! King Saha! Chikume! Chikume! Betuli Koboko! Betuli Koboko! King Saha! Chikume! Yeah, man, it's always important to remind these fellow artists that when you stand with the people will stand with you. Omukulu munanga ate Bobi Wine ng'awa King Saha drop ku side yemu ne Irene Ntale naye avuddeyo munnange n'awa King Saha drop nga boogezako okulaba akatambi ako. Hey, what's up? This is your girl Irene Ntale. Katiba nange fenna leero tuli ku Cricket Oval leero for our lovely King Saha. Bannange mwena tell a friend to tell a friend. Fenna leero tugwera ku Cricket Oval to support King Saha. Njagala nkulabe kulage kubyota nalaba. I cannot wait to see you there. Bye bye. Omuyimbi munanga ate Irene Ntale bwatyo ng'ali mu kuwa munanga ate King Saha drop. Ku side yemu Dr. Jose Chameleone agenda kubeera nga alumba munanga ate wali emitala w'amayanja. Eside eno agenda kubeera ku Amahoro Stadium eside wali munanga ate emitala w'amayanja. So ngenda kubeera nga mbikutuusaako naye Chameleone akalango kano akakubidde munanga ate mu Luswayiri awo ne ngamba oh my god. Yona gye bigweredde actually bannange alaze energy munanga ati abadde w'amaanyi nnyo nga boogezako okulaba muda mrefu bulungi tuonani penzigane mekuleta kwangu nyumbani. Yeye anaitwa Joseph Chameleone nakuja Ngozi Stadium Amahoro Iwachu Festival pale Ngozi Stadium tarehe 27 mwezi wa 11 Amahoro Iwachu Festival Ngozi Stadium tarehe 29. Muda mrefu bulungi tuonani penzigane mekuleta kwangu nyumbani. Yeye anaitwa Joseph Chameleone nakuja Ngozi Stadium Amahoro Iwachu Festival pale Ngozi Stadium tarehe 27 mwezi wa 11 Amahoro Iwachu Festival Ngozi Stadium tarehe 29. munanga ate Dr. Jose Chameleone. So bwenti munanga ate bwenkoze ku updates zino kakasa nti osubscribinga ko sate no kulikinga video ngenda kubeera nga nkomako mu maaso awo n'ebirala.